Going to brief you in English and then we go into Luganda. So the longer version will be in Luganda and the summary will be in English. Once again, good morning and thank you so much for coming. I have invited you here today to talk about broadcasting in the 21st century. The challenges that we meet and face as broadcasters, opportunities that are available to innovative broadcasters that can enhance people's viewing habits and at the same time bring dividends to the investors. For so many years, the local talent in Uganda has not been given much room. We look at countries like South Africa, countries like Nigeria, Ghana. They have invested so much in the local talent, local films, local series. Local programmings are really innovative. Uganda has been slow, and when we started our radio station 25 years ago, even the gospel music industry was almost non-existent because the local talent was not honored, or they never had platforms. Today that has changed because we have invested and helped and supported local talents in terms of music. We have a situation right now where broadcasters are supposed to be guided by UCC. UCC has benchmarks and regulations that guide us broadcasters. And one of those regulations is to be able to have every TV broadcasting at least 70% of their programs locally. You produce your programs and broadcast them locally, local programs. That is exciting because it encourages us to invest in local programs. But the challenge has been the cost, and also maybe I can say the brains. Because of that regulation, for stations, television stations, to be relevant to that issue, they had to lower the standards of production. So TV now has been reduced to this. Have a presenter, sit in the studio, invite a guest, and talk. So they call that local production, local programming, because it's a locally produced program. Little room has been given to deeper innovations. So television in Uganda has become very, very boring. If there are no stories about politics or accidents, the talk shows become boring. And then we have produced, I think, what they call talk TV stations. Talk TV stations. And when we branch out to anything that is not local, what do? We bring in foreign soaps like Nigeria, like Filipinos, and Asian soaps or series. So before you know, anything exciting has to be foreign. Anything exciting has to be outside Uganda. Top Television has watched that trend, and we felt we should change because people need better. They need better services. They need to be excited about their own content. They need to be talking about the things we're talking about. The Filipino soaps are okay, but they are not speaking our language. Okay, we don't eat the food that they eat,
and our city looks different than then. So it is really foreign. So what we have decided to answer and also respond positively to the challenge that UCC put out to broadcasters to innovate and produce local programs in a competitive way. So we have invested as Top Television to do that. And I'm excited to let you know that because of our investment, we are going to change the face of TV by having so many locally produced series put on our television station to better our viewers. By doing so, I'm sure UCC will be very happy. That's number one. Number two, we will lead other stations to also start thinking about what we have done. And three, we are going to create jobs for our own people here in Uganda. Our local talent is rotting. Men can't even have means to lead their lives because they are rotten. They are rotting there. You produce something, you only put it on YouTube, and hopefully 200 people watch it, and that's it. Talent has been so limited to a point that you can be talented but yet sleep hungry. Okay, so we are coming to help with that. And also, we are investing not only in creating jobs, but creating ever-increasing capacity. We want to increase the capacity. So we are investing in filmmaking as Top Television. We are investing in local drama, obuzanyo, like the Baganda, the China Uganda. And we are not just investing in one or two or three or four. We are investing in many of them. And not just for 1 year, not 3 years, but for a long time. We want to change the face of television. We want to excite people as they sit in their houses as they watch. We want the talk of town to be about this local artist who has been featured in this local series. I don't want us to talk about Girimundo, Sorokonde, or Filipino in our country here. We want to talk about our own people so that we can raise them up and at the same time support them. So Top Television has already produced 8 series in Uganda. We are also in talks of producing another 8 series, and they are going to be coming up in a few months. And already we have placed 4 of those on our Top Television, and they run all day. So what we are doing now, we are changing our station from just being a station that gives a little bit of this and a little bit of that, and concentrating now to news and in current affairs and series. Of course, later on, we bring in what we call P5, a spiritual program of prayer and preaching. But Top Television now is a series-based program. I mean, television. And that's what we're excited about. Since we started this about 2 weeks, the city is watching. People are watching in the Bibandas and TV selling points in Uganda, in Kampala, are now putting on Top Television because that's where people are. So we want to scratch where people are itching, and this is the time for even other people and other stations to emulate what we have started. So I encourage Ugandans to keep dreaming. I want to tell Ugandans, your gifts are not going to rot when we have Top Television. We are going to have other competitions in music, in creative dances, in local whatever. We are going to be investing in that so that when somebody watches Top Television, they see their lives being reflected, or the life of their friends or their relatives being reflected in what has been
or what is being played out. That is our goal, that is our desire, and that we're glad that we are investing. By the end of the year, we will have invested about 2.3 billion shillings in this venture. 2.3 billion shillings in this venture. And that's why we have put out 28 billboards across the city to tell people about this wonderful thing that has happened. Now, Top Television has these many series, but a few other stations have series. Look at Chiganda series. But when you look at the quality at which those series were produced, the China Uganda, they are very poorly done. And also, they will have maybe one at 8 p.m. and that's it. And then I repeat the following day. But we want to have it back to back. If we are not encouraging people in border business, we are playing a life of a family that is struggling. And then on the next time, we're talking about office struggles that we face on Kampala Road, on Nkurumah Road, in our offices. Not some office down in South Africa of somebody who doesn't even care. So that is what we are doing, to encourage our local people to rise up. If there is a market here, then DSTV will partner with some of the local filmmakers once they see that they can produce something. And before you know, America will knock on the doors and they will take our filmmakers and these people that are featured in our series, and they'll give them jobs, international jobs. So the sky is the limit if there is an investor. And I'm glad to say Top Television is that investor that Uganda has been looking forward to have. Thank you. Bannamawulire nsanso okubalaba. Amanya gange nze Pastor Jackson Senyonga, omu ku bakulembeze ba Top Television. Sibayisenga musumba, mbayisenga munnabyampuliganya addukanya Top Television ne Top Radio n'emikutu gyaffe emirala gyena mu Uganda. Nga bwe mukimanyi, Top Media Consortium kyekituuti ekisinga obunene ekyebyempuliziganya mu Uganda ng'oggyeko gavumenti. Tuyina radio stations 10 era tuyina ne television stations 2. Bw'obigatta byonna awamu tufuuka the largest privately owned media house in Uganda. Twenyumiriza olw'ekyo. Tubadde tuli mu mpuliziganya bweziti okumala emyaka 25. So tubaddewo okuva Top Radio yatandika. Top Television yatandika mwaka gwa 2000. So tufunye twakatambula emyaka 21. Naye mu byonna tufunye enkyukakyuka nyingi nnyo mu byempuliziganya. Engeri gye tulina okuddukanya radio stations ne television stations. Twali tuli wansi wa UBC emyaka egyo, ne tukyuka ne tugenda wa UCC. Digital migration nayo netandika. Kati mu digital migration UCC nebanga yalina obuyinza okukwataganya ebyempuliziganya byonna, ebya print, ebya radio, ebya TV nebya online n'ebirala byonna. Mu ekyo UCC nejja neteeka erigamba nti omuntu wabanga alina TV alina okubanga ebitundu 7 ku buli 100 ebya program zateeka ku TV ebina kubanga bya Uganda obanga biproducingidwa mu Uganda. Kati olwa challenge eyo kubanga nti ebintu byetukolera mu Uganda bitwala sente nyingi okufiliminga TV si nyangu okuddukanya. So ekivudde mu ebyo kwe kulabanga program ez'omumawanga ag'enjawulo zetwateekangako nga movies, documentary ne series endala.
nga kati zine only 30% balina kuziwa 30% kitegeeza zino kendeere nnyo kati program ezikoleddwa mu Uganda ne ziba nnyingi kati ekivudde mu ekyo kwe kubanga TV Uganda zibadde zitandise okubowaringa oba zibowaringira ddala oteekako TV nga omuntu talkshow kubanga ekyo kyangu omuntu ateekayo kye bayita chroma ke kagoye akaddugavu n'akulaga nti studio ye y'amaanyi nnyo ya mulembe naye nga really ayinayo akatebe kamu ne ka microphone kamu ne kamera emu kagamba kubanga mu byempuliziganya temuli ssente mpitirivu abantu si bangi nnyo basobola okubanga bakola studio ez'omulembe n'ebirala bwe bityo kati ate n'okubanga abakozi oyagala kukendeezaako kati okozesa abakozi batono ogamba omwana gojja kola ku byokuyigiriza abantu okufumba kati gweyogera ku politics gweyogera ku kino ogenda okwetegereza nga station eraninga kamera talk show bantu babiri mukube masimu mutukubire ku masimu mukube ku masimu ogenda okweka nga TV ebowaringa ekivuddemu local talent oba byebirabo eby'Abannayuganda tebiwereddwa kaseera kubanga bwe tutuuka mu entertainment TV ziteekako nnyimba z'abayimbi kubanga zo baziproducinga dda oba ziteekako buzannyo bwa Kinigeria oba bwa Filipino oba bya Mexico oba bwa South Africa n'ebirala ogenda okwekanga nga ekibayita entertainment tekiri loko bwe tukitunuulidde ne tulaba nti kirina okukyuka so ne tulaba nti waliwo omukisa ogw'okuyamba Bannayuganda waliwo omukisa ogw'okuyamba local talent ekule eveeyo tulina Bannayuganda balina ebirowoozo ebirungi ennyo tulinayo abatonotono abasobodde okuzannya firimu ku level ez'ensi yonna naye tukyalinayo n'abaana abato bangi abakyagolokoka naye TV okuddira okuteeka ssente mu kazannyo ka Kinnayuganda ne bakakola bulungi nga kali professional kamera n'ekifaananyi nga kya mulembe ne sceneries nga za mulembe kiba kizibu nnyo okuteeka mu ssente mu bifo ebifaananganako bwebito kyova olaba aba entertaining industry basafaringa film makers basafaringa bano abandikoze obuzannyo bw'Ekinnayuganda basafaringa kubanga tebalina partner tuvuddeyo nga Top Television okufuuka partner okukolagana ne local talent eze Uganda tutaddewo obuzannyo oba tutaddeko obuzannyo ku TV yaffe obw'Abannayuganda era mu kukola ekyo tukuliyetinze kati emirimu gy'abantu 1,200 we have employed about 1,200 people locally ekyo tukyebaliza Katonda kubanga kati waliwo agenda okulya ekyeggulo ate asomese n'abaana be nga ayima ku Top Radio nenge gye tukolaganyemu nabo tutaddewo obuzannyo obusoose 8 waliwo obulala 8 obugenda okutandikibwako bubenga buwedde mu myezi 3 ate waliwo n'obulala era bulinga 8 obugenda okugenda mu maaso obuzannyo obutadde ku TV bugenda kuleeta si mirimu eri Bannayuganda bokka ne local talent naye ate kigenda kwanukula omulanga gwa UCC okubanga tuteeka talent z'abaana baffe ab'e Uganda ku mutimbagano n'ekirala tugenda kubanga tukyusa face ya TV toyina kulaba TV n'osumagirirako toyina kulaba TV ne wejjusa nti waliwo ekintu lwaki sirina kinyumira toyina kubanga owuliriza birowoozo bya presenter omu bw'obeerawo n'owuliriza ebirowoozo bye Uganda erina ebirowoozo bingi nnyo ebirowoozo ebisobola okuzannyibwa mu films ne series n'obuzannyo twagala omuntu alaba TV nga yeeraba oba ng'alaba obulamu bwa muganda we oba olaba obulamu bw'eggwanga lye oba olaba obulamu bw'ebyobusuubuzi oba obulamu bwa ofiisi n'owulira nga TV eyogera naawe omufiripino takumanyi nawe tomumanyi namuchina tomanyi nawe takumanyi lwaki tuteekawo Munnayuganda ayogera Oluganda mu kubanga tubazanyira obuzannyo buno tuyigiriza empisa ate nga tuba challenginga si kuyigiriza buyigiriza tubasanyusa buno obuzannyo bunyuma bulimu ebintu byonna ebyenjawulo era wadde nga Top TV bagimanyi ng'eyabalokole buno obuzannyo si bwa kirokole buno obuzannyo bwa bulamu kuba n'abalokole balina obulamu bwabwe bulimu obufumbo obulamu bwabwe bulimu okubanga olina ebikunyigiriza n'ebirala bwe bityo so tutadde obulamu bw'Abannayuganda ku lutimbe omuntu alabe
ti family yino musajja n'omwami baagalana ne balina problemu yaba in-law omukyala n'omwami baagalana naye maidi abatawaanya abaana baabwe babasumbuwa ekusoma kuko kuganye tutaddewo program nga Ssentebe tuzanya local drama ya LC n'okulwanira ettaka ekyo tojja kisanga mu South Africa nga bakizanya okubba ettaka kibba ttaka abakubi b'obutayimba twetaaga firimu n'ebintu nga bya bannayuganda omuntu astrugglinge ataakolaga engeri gyawanguddemu obiraba nga onyumira ate ng'oyiga so kyetutaddewo ng'ogyeko okuba nti tutaddewo emirimu 1200 kati ezo zezakajija kasooka mu myezi 3 tugenda kubeera mu 10 kubanga n'omwana akwata kamera n'omwana akwata stand eyo n'omwana ayimirira mu editing n'omuntu agenda okuzanya obuzanyi ng'omwana omuto abo bonna bafuna ssente tetukomye ku ekyo naye tugenda kubanga tuinvestinga omwaka gwenaggwerako nga twakateeka biliyoni 2 ne miliyoni 3 mu kyetukoze wano kyetukoze si kyangu era sirwa yensonga lwaki si buli muntu yena asobola okukikola kyetaagisa okumalirira tetukikoze just kwesanyusa tukikoze kuwagira bannayuganda kubanga omwaka gumu bweziba nga biliyoni ziri 2.3 nga tulina obuzanyo 8 bwokka n'ebirala kati ogenda okwekanga nga bwe tunaagenda mu maaso ne station zaffe endala tuziteekako ogenda kulanga sente zigenda kweyongera bweyongezi tetugenda kulemererwa mu kino kubanga waliwo oluusi omuntu atandika obulungi naye n'alemererwa mu kkubo tukoze ekisoboka okulaba nga tutegekera ddala bulungi nti wetwogerera wano kaakati tuyina obuzannyo bwa myezi 6 okuva mwezi gwokusatu guno so paka mu September obuzannyo bwo bwakoleddwa dda weebuli tebwetaaga na kirala kyonna okujja kugenda obugenzi ku mpewo kati ate tutandikise okutegekera emyezi omulala 6 ejijja okuva mu mwezi ogw'omwenda ogw'omunaana awekutyo so I think gwa mwenda ya so olaba nga tutegese bulungi tetugenda kulemererwa kyetwetaaga beba partners abayinza okukkiririza mu bintu bino ne bateekamu ssente mu local talent bajje bawagire top tv esobola okuwagira local talents n'ebirala naye nga nkubira omulanga stations endala radios endala tvs endala okwemulatinga kino kyetukoze kubanga twetaaga Uganda ebeere ku map kino kyetukoze oyinza okiyita ekyobulambuzi oba ekijja okuyamba abantu okujja okulambula Uganda kubanga bannayuganda abali bajja kukiyigirako tusuubira okubanga tugenda n'okukola firimu zino mu luzungu abalala bayigire ku Uganda bwe tuzanya akazannyo nga kalaga features eziri mu Uganda ebyobulambuzi ebiri mu Uganda netufirimingira abantu bagenda kutandika balabe obuzannyo buno bagenda maama nandyagadde okulaba eggwanga lifaanaganako bwe lityo tugenda nakuteekawo subtitles wadde nga Syria eri mu Luganda tugenda kukiteeka mu subtitle nga ya luzungu abantu basobole okugoberera n'ebirala bwe bityo obuzannyo buno bwatandise dda era kwe buli obuzannyo bwonna obupya butandika ku ssaawa 9 right butandika ku ssaawa 9 so kuva ku ssaawa 9 paka ssaawa 10 kuliko akazannyo akapya okuva ku ssaawa 10 okuva ku ssaawa 10 okuva ku ssaawa 11 kuliko akazannyo akapya buli lunaku tetuddamu okuva ku ssaawa 11 mpaka 12 waliwo akazannyo akapya buli lunaku okuva ku ssaawa 1 mpaka ssaawa 2 kuliko akazannyo akapya buli lunaku Monday to Friday okuva ku ssaawa 2 mpaka ssaawa 3 era kuliko akazannyo akapya buli lunaku kati emisana okuva ku ssaawa 3 tuba tuddamu kye twakoze ekiro so tulina obuzannyo obupya bwonna obuzannya buli lunaku era twebaza Katonda nti bannayuganda bajjumbidde era batulaze nti kino kyekibadde kibasiiwa kubanga wiiki 2 zokka nga tumaze okutandika kino abantu bwogenda mu gye batundira TV bwogenda mu saluuni bwogenda mu baba shops bataddeko top TV kaakati abantu baffe badde bagaba sitiika naye ate nga gye bagaba sitiika ate be bababulira obuzannyo tigundi ono omusajja oyo yazanye bulungi ogenda okwekanga bannayuganda babadde basiiyibwa era nti twebaza Mukama nti tukwataganye nammwe bannayuganda okulaba nga local talent eweebwa
omukisa ate nga n'abantu banyumirwa. Omuntu ajja kunyumirwa TV ate bw'anaamala tumwongere ekirala n'ekirala. Weekend ebadde nzibu nnyo mu Uganda. Omuntu atakula remote n'atakula remote naye nga byonna byonna gyali ono bw'aba takungubaga oli ayogera alinga ayeebase. Ono bw'aba tayogera alinga ayeebase abuuza muntu byalowooza. Bannayuganda tebagala nnyo kulya muntu omu nga abalowoleza. Bannayuganda baagala bamanyi obulamu bwabwe bwebwo wamma kyekyo. Ono mujja kutunuulira mulabe obulamu bwe tutadde ono wamugalaji mwali akabasanya mirimu. Ono omulala ayagala kumubba. Oli omulala ayagala kubba mwami w'abandi. Ono omulala ayagala bufumbo. Obulamu tubutadde ku TV. Buli muntu alabe anyumirwe asobole okubanga ayiga ate era nga bwasanyusibwa. N'abalala nga bwe bafuna emirimu ne local talent nga bwekula. So mwebale nnyo okujja okuwulira amawulire gano amalungi era nsaba mweke nnyini tojjaawo microphone kankubulire kino kisigaze. Mweke nnyini mulabe nti obubaka buno busaasaana bulungi. Wadde toli mulabe wa Top TV jangu olabe ku buzannyo omalire awo waakiri. Naye okulwanyisa ate obubaka buno oba okubutuulira kitegeeza nti otuulira talanta y'abantu abandyagadde okuvaamu. Oyinza okubanga naawe oyina muganda wo, sister wo oba omuntu oba abaana bo bogenda okuzaala bagenda kuba nga baagala okuzanya obuzannyo buno. Bwe banaasanga industry nga teri favorable, bwe banaasanga nga film making mu Uganda teri industries nga tebayamba, era ogenda okwekanga nabo bakoze batya tebasobodde kuyimirira. So kino tukikola lwa Uganda, kino tukikola lwa UCC, kino tukikola lwa creating mirimu, kino tukikola lwa kusanyuka kwa bannayuganda. Lwaki waliyo suicide nyingi nnyo mu Uganda? Lwaki waliyo suicide nyingi mu Uganda? Bannayuganda si basanyufu. Ate si basanyufu kubanga mbwe ebyobufuzi bigenda ku side bweti oba ku side bweti. Bannayuganda si basanyufu. TV ze tubawo okulaba ate kuli bintu olaba TV n'owulya ng'oyagala nakwebaka bwebasi. Kano gankole ki? Ogenda okwekanga nga oli ku baana ba ku kyalo bw'okwata bano abali mu COVID. Ogenda okwekanga ng'omuwala agamba tugende tuweweemu wabweru w'ennyumba kubanga tewali entertainment. Obulamu bw'abantu buli mu kwennyika bwennyisi kaakati. Kati twagala tubasitule. Obulamu bwabwe tubusitule. Kati nammwe bannamawulire mbakubiriza kino ekintu tokituulako. Kino ekintu kisaasaanye. Weewo bajja kulaba TV naye bajja kulaba obulamu bwabwe nga buzanyibwa ate era bajja kuzibwamu amaanyi, bajja kusanyusibwa. So kikole ku lwa Uganda yo, kikole ku lwa TV, ku lwa abantu abalaba, kikole ne ku local talent no creating emirimu. Singa Top TV eremererwa, singa eremererwa, abatajagaliza bajja kusanyuka. Naye banja bajja okubanga balemereddwa nabo. Kuba kaakati nkusuubiza nti waliwo abantu abazizza abaana abwe mu masomero. Olwa TV kyekoze kino. Abaana bazze mu masomero basasudde. Waliwo abalala bo nga basasudde looni za banka olwa Top TV. Sente zitaddemu zino zisaasanira bannayuganda. Okusinga okwagala ekintu ky'abazungu tukibuukire nga ne omuzungu sikko jaawo n'okiwaanawaana n'okiteekamu ebintu ate ng'ekyo munnayuganda kikolimye okuteekamu amaanyi. So bannamawulire nsaba buli muntu akole omulimu gwe okusasanya amawulire gano kubanga kyetunako mugasaasaanya ne TV ez'endala n'abalala tugenda n'okuteekawo version ya radio. Tujja bayita wano nga tutaddewo version ya radio. Ne radio naye ne radio nazo zibulamu ebirungo ebyenjawulo. So we are investing here. Tugenda kuteekawo competitions endala, empaka z'ebintu ebyenjawulo, amazina n'ebirala tugenda kubayita. We want to invest in our local people so that Uganda will be boosted. Thank you so very much. And nja kutwala ebibuuzo nga 3-4. Fourth run up ajja kuba n'emitwalo 50. Mukiwandiike mu bitabo ebyokujjukiza. Tugenda bayita wano tulangirire. Mwagala mbawe ebbanga ki? Wiiki emu? Mwezi? Mwetaaga mwezi? Njogera ku online kati. Njogera ku online. Mwaba radio tujja kwogera nammwe. Tugenda bawa. So, can you read shares?
shares and likes. Okay, ngenda bayita wano nakuzo mwezi nga mmeka omwezi ogusembayo bwobanga bakubanja rent bagambe nga 3. Okay, n'ekirala mbakubiriza obutatekinga negative. Waliwo omuntu eyawandiise mbusimanyi Top TV simanyi egenda kuba bankrupt. Bamuwadde ssente bakompetita baffe, bamuwadde ssente atuwandiikeko kubanga amanyi nti kompetito oyo amanyi nti kino kye tutaddewo tasobola kukiteekawo. Kati eba bad competition, compete nicely. Bwe nteekawo kino naawe teekawo ekirala, naye okwogera ekitaliiyo. Kati oyo yawandiise alina milioni 14 buli mwezi zaateekawo, nze nkozesa milioni 14 buli mwezi okuteekawo billboard ezo zonna zemulaba. Eyo ye kampani egenda okugwamu, ekola bwetyo ate tebamanja. Oyo awandiise njagala kulaba akawunti ye bwefaanana eriko ssente mmeka, kubanga osanga nze mu 14 buli mwezi mba ngenda kugwamu. Kakitegeeza ye ndowooza abako ne biliyoni nga 9, gwe kubanga bw'ageraageranya ku biliyoni z'omwenda ne miliyoni zange 14 buli mwezi, kitegeeza nze ngenda kugwamu. Njagala kumulaba era ngenda mutwala mu kooti. Seriously, twamuwandiikidde dda. Tosobola kusabotaginga kintu kino. Ekirungi kyogerwa, oba toyagala kukyogera tokyogerako, naye kati okusabotaginga is not right. You understand? So we are taking him to court and waliwo n'omulala yakikopye ne mukiwandiika. Obanga woli wano nga wakikopye n'okipostinga, jangu mangu weenenye kubanga bagenda kujja gy'oli. Ogenda kupostinga, ogenda kwenenya, ogenda kugamba abantu nabadde nnimba. So I caution you, kubanga gwe mulowooza nti bw'opostinga nga gw'omala kasita tewajja kulaba, bakulaba ne usise ez'okutuwulira gy'oli ne tukutuukako butuusi bwe tuti. Okiraba? So waliwo measures nnyingi nnyo. So mukozesa obuvunaanyizibwa, tetubye muntu, tukola bya buvunaanyizibwa. Tosobola kutandika kugamba nti MTN efuuse y'amaanyi, kana kalawunka thank you nga k'amaanyi kakutteyo mbakubye ntya, n'olyoka owandiika CEO wa gundi bamukutte ng'asera mu lumonde kubanga oyagala kuteeka company wansi. That's not right and it's not fair. Namwe nyine mukimanyi. So yakoze ekintu kino tiyakoze bulungi lwakuba tekagenze wala nnyo, naye era ne bakaba kagenze mu bantu babiri nga sikatuufu, they are going to pay and they are going to pay through their nose. Okay, kakati mbayise nga 3 mujje tu celebrating mukikolera bannayuganda, temukikolera Top TV. Abamu kumwe temunjagala oba temufaayo nnyo ku bya Top TV, abamu kumwe P5 tojagala nnyo, ebyo tobifaako. Gwe kikolere baki bannayuganda, kikolere local talent. Bali bakaaba no businga mumanyi ekigenda mu maaso. Ba musicians bakaaba tebalina bwe bakolera bintu byabwe, bwe babikola abantu tebajja, teri abamanyi. Naye twakoze Star Ogu. Waliwo omwami omwe yazanya akazannyo mu yabaddani baŋŋambyani gwe yagambye nafuuse sita mu lunaku lumu. Yazanye ki? Yazanye mugutujja muvubuka abadde musician okumala ebbanga ddene, naye mu weeks 2 ng'okuzanya akazannyo ke yazanye kata kyalina face wagiteeka. Okiraba? Akati agenda kufuuka nga sita oba yafuuse sita. Era yega nti bane mwanfudde start right away. Kyetwagala ekyo tusitule abantu. Nso singa nze mbadde njagala okwesitula, nze nantaddewo TV face yange nange bandabeko senyonga nange nfuuke sita. Naye tusitula abalala, tetwesitula. Tusitula baganda bo, tusitula ba sisters bo, tusitula ggwanga lyaffe, tusitula kirabo kyaffe. So let's do this for Uganda at once. Tuleme okuteeka mu politics n'ebirala byonna. Simanyi kyaki gy'osabiramu, oyinza okubanga nti situkangako wano bannaye bino bya kyaki, gwe n'ofuna bias kubanga bya kyaki. Naati nawe taata wagenda mu kyaki, nawe oluusi ogenda mu kyaki, oba ogenda ne mu muzikiti. Wano tulina abakulembera ebintu bangi nnyo, tetusosola mu ddiini ffe, tunaffe totusosola. Tulina Suudi aliwa ye program manager wa Top TV musiraamu. Tulina abasiraamu betuwa ne break bagende basaaleko bakomewo mu mirimu gyabwe. So ffe tetusosola mu bantu, tetusosola mu basajja, tetusosodde mu bakazi, tetukozesa balokole bokka. Lwaki mwe mutusosola byabalokole? Mukikolenga ekyandibadde eky'abannayuganda tukitumbule tukiteekeyo. Mukama bawa omukisa. Nja kubeebaza nga 3
era nja kubayita wano. Ekibuuzo sobola kubala bbiri ng'eya Top TV tonna bagiteekawo, so tetukoze bukozi kino kwakuba nti local series tutaddemu ssente, wabula ne local programs endala tutaddemu ssente, ne studio zaffe tutaddemu ssente n'ebirala bwe bityo. Ekibuuzo kyange kiri ku specific languages. We have over 52 languages. Luganda ebisinga mugenda kubanga mubikola local language. Yes. Local kind of the language. Yes. Ebisoose tubikoze mu Luganda lwokka, naye nga bwe mumanyi tulina TV ey'Oluzungu, tugenda kuteekawo n'obuzannyo obw'Oluzungu. So nga bw'omanyi Uganda erina ennimi nnyingi nnyo, zonna that we have created is copyrighted or is protected from infringement. And what we have done, we have entered into a commitment and an agreement with the filmmakers. They are obligated to secure the product, the original product. And secondly, when we bring it on air, we are putting our watermark logo. That way, if anyone will ever reproduce this, they will know they took it from Top TV, and they will have problems. They will have very, very serious problems when they do that. But I'm glad the law is here, Uganda is here, and the film industry is protected, music industry is protected. That way talents bring dividend to the people that create them. Okay. Ebyokukuuma okuba nti ebintu byaffe tebabikyupula ku Top TV, tukolaganye ne ba film industry be twacontractinze okubanga baproducinga series zino, okubanga bazikuuma era basayininga okukuuma copyright zino baleme okubanga bazibba. So filimu zaffe togenda zisanga mu kibanda, togenda zisanga mu DVD productions eziri massive nga bazibbye. Ekirala bye tuteeka ku TV byonna biriko akabonero kaffe ak'omunda koolengera ti singa omuntu abanga yakikopa ku Top TV kijja kubeeramu akantu aka Top TV. Kitegeeza nti n'oli yakola production bw'anaagamba nti ebyabika babikopa ku TV, tugamba nti ebyaffe byonna ebya ku TV byaliko akabonero kaffe. Kati bwe bibanga tebiriimu kabonero kaffe kitegeeza nti ono yakola gundi production ye yagenda n'abitunda. So we have protected both sides. Nena tutina nekira amateeka mu Uganda mwegali, so tujja kutwala abantu mu mbuga, tujja kubanga tusobola okubanga amateeka gatuwagira mu nsonga eyo. Tuanza tuyanzeke ndanze nkwebaza n'enteekateeka egy'obuddeyo naye byonna byogeddeko bibadde okukola. Njagala kumanya lwaki akaseera kano kobuddeyo n'enteekateeka ebbanga lyonna emabega mubadde mukola ki okujjanira. And okulaba divorces ezigenda maaso mu Uganda, okulaba nga abantu bali mu lockdown ne tebasobola kunyumira TV zaabwe, ate baagala bintu byebweru, ate ebitasoboka kubanga waliwo COVID-19 regulations. Ogenda okwekanga abantu they are bored and they are distressed and they are stressed. Ate enyimba zabayimbira baziwulira dde emirundi 15 emirundi 50, ate tewali bayimbi bayimbye ennyimba mpya mu biseera bwe biti olwa COVID n'ebirala bwe bityo. Tugenza okwetegereza nga bannayuganda basiiyibwa, bannayuganda beetaaga, naye Uganda tewali abaddamu kubanga costs nene. N'ekirala si kyekintu ky'obuukira obubuukizi n'ogamba nti tukikole kubanga sente nnyingi nnyo. Tukistudyingidde okumala mwaka mulamba. Since COVID started, we've been able to look at the trends on how people view television or watch television, and at the same time go down to look at what is the need in programming. So it's been a case study, but at the same time we have this opportunity of COVID-19 when people are at home and they're looking for exciting and thrilling programs. Asembayo. Yeah. They have seen so many people or heard so many people promising to invest in local talent, and eventually they evaporate. They don't live with their promise. And what assurance is that? What you're asking? Do we have, or do you have, that once we bring in this investment, we are actually going to sustain it, or we are going to actually deliver? Simple answer. We are not promising anything. We are doing it.
This is not a promise. It's an activation. It's happening right now. What time is it now? 11:49. The last episode just aired up to 11. So it's happening. At 3 or 4, we are going to run it. So we are not promising anything. We are doing it. Okay, that's 1. 2, what do I need out of this? Because you say no one invests 2.3 billion without expecting anything. Well, I'll be frank with you. I expect the local talent to rise. I expect the life of Ugandans to benefit from this. And I expect the business community to come alongside Top Television, bring in their adverts in support for the local talent. Because without their partnership, this is going to be a ditch that takes money and money and money. It's a business. So we expect collaboration from the business community. Maybe even the government can bring their support so that we can continue what we started. Okay, thank you so much.